Hallelujah, praise God. Abantu ba Katonda, mukama afe bazibwe. Katonda afe agulumizibwe, omunazaresi. Aweebwe ekitiibwa mu linnya lya mukama afe Yesu. My name is Aidah Nakasujja from here in Toronto, Canada. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Thank you for everything you've done for the kingdom of God. Thank you, and I thank God for you in Jesus' mighty name. Yeah, mukama fe mulungi, era aba mulungi, ekiseera kyonna. N'olwaleero nebaza Katonda kubanga tugenda maaso ekigambo kya Katonda wamu n'obujulizi. Omunazaalesi agulumizibwe. Nno nga tutwala obudde nga tetunateekayo paati ndala kubanga kiringa bw'ogamba nti oweereddwa assignment olina okusooka ogimaliriza n'ate bakuwe endala. Byebigambo bino n'eby'omuggulu. Mukama waffe omulungi agulumizibwe. Otuyize ku bigambo bingi eby'enjawulo okuva ku part 1 paka ku part 17 wetuli oba 16 nga tuyiga ebigambo eby'enjawulo eby'omuggulu. Tulabye obukulu bwa Katonda, tulabye okusinza, tulabye geena, tulabye abaana abato bwe bateekebwa mu mbuto zaabwe ez'abanyaabwe for the purpose of God. Ne tukitegeera nti wano ku nsi tetujja buzzi kuzaalibwa naye tujja for the purpose of God, newankubadde nga tusangawo bingi bye tulina okubeera involved sometimes, olumu ne bituwugirira ddala from the purpose of God. Ekyo nno kya bulabe, mukama waffe agulumizibwe, kubanga buli muntu bw'alituuka mu ggulu ennaku ze ez'okubeera wano ku nsi nga ziweddewo, fenna bwe tulituuka mu ggulu tugenda kubuuzibwa the purpose oba the work, omulimu Katonda gwe yakuteera mu lubuto lwa maama wo. What was the purpose gw'okuteekebwa mu lubuto lwa maama wo n'ozaalibwa n'obeera omulamu ku nsi? Buli muntu agenda kubuuzibwa era buli muntu asasulibwe nga bwe yakola. Mukama waffe agulumizibwe. Ekyo nno tukisangira ddala mu byawandiikibwa mu Revelation, kabaka wa bakabaka aweebwa ekitiibwa. Tujja gisoma nga bwe tweyongerayo maaso tulabe kiki we tulimala eby'ensi nga biweddewo, ki kye tugenda okusanga, ki kye tulibuuzibwa. Omanyi tukonfaaminga ebigambo bino n'ekigambo kya Katonda. Omunazaalesi agulumizibwe. Ya, kakati tulabye ebintu bingi eby'enjawulo nga tuyita mu bulamu buno. Tulabye olutalo lwa sitaani musota gwedda eyali malayika eyatondebwa nga malayika mulungi n'aweebwa n'emu ku dipatimenti ennene mu bifo ebya waggulu mu ggulu nga yeey'okusinza. N'amala n'alaba nga okusinza kwe yakola kunene, kwa ntiisa, kwa kitalo, n'omulimu gwe gwali gwa nsusso mu ggulu okusinza ne kukwata wonna mu ggulu, n'atandika okufuna amalala n'okwegulumiza n'okwerowooza nti engeri gy'akolamu ebintu asobolera ddala okubeera mu kifo ky'oyo eyamukola. Awo we waava obuzibu n'asuulibwa, era bwe yafuna obuggya ku Katonda eyamutonda n'agamba, lumu ndibeera Katonda era ndiggyawo oyo eyantonda ne mbeera mu kifo kye, era n'embeera ekyo kyali. Mukama waffe agulumizibwe. Awo we waava omutawaana Setaani okulwana ne Katonda. So Katonda n'alagira malayika omu bw'ati okulwana ne malayika omubi, Setaani n'eggye lye lyonna, kubanga yali amaze okufuna abawagizi abagamba nti kituufu, owaayo sanga kituufu,
amaanyi g'okoleramu gansusso. Owaayo omusajja yakuwa amaanyi mu kifo ky'okusinza eyamukola n'asalawo yeegulumize. So abooluganda, ebigambo ebimu bya kwekumaano ku nsi, amalala, okwegulumiza, okwefuula ky'otali, okwegeraageranya ku balala oba competition. Life ya competition ya sitaani, eyo nayo ya bulabe nnyo eri abaweereza, abasumba. Osobola okuba ng'oli under pastor oba under ministry n'olaba nga bakuwadde chansi, jjukira bwe wajja. Wajja ng'oyagala kulokoka oba n'ojja ng'ovudde gy'ovudde, whatever kyonna kye wali. Naye ne bakuwa akatuuti n'obuulira n'osaba, abantu ne batandika okukkiririza, n'olabira ddala ng'omusumba eyakuteekawo takyalina mugaso gw'osobola okumanejinga obuweereza era omusinga n'omusinga. Nedda, oyinza okuba okuze n'omusinga, naye si bya competition, mwana wa Mukama. Si bya kulwana, ate si bya kusingana, naye buli muntu kuyimirira mu kifo kye nako kigasizaamu mu ngeri Katonda gye yamutondamu okugasizaamu. We are not on the competition. Mukama afa agulumize. Tetuli kukuwakanya, tetuli kumpaka mu buweereza oba mu ministry. Ekyabalokole nno tukyekuume, twegendereze nti obe n'ekkanisa ntono eri nnene. Si bya competition. Kristo talina gwa kompitinga naye. Kristo ali omu, Obwakabaka buli bumu, Kitaffe ali omu, Omwoyo Omutukuvu ali omu. Then what? Tewali we tukompitingira. Twewale competitions in the mighty name of Jesus. Nze nyimba nnyo, nze nkuba nnyo ennanga, bwe sibaawo bifa. That kind of competition ya sitaani ye yamusuula okuva mu ggulu. N'alaba nga bw'ataba mu ggulu tesobola kubaawo, terikyasobola n'akatono. Katonda tasobola kubaawo nga ye taliyimiridde kusinza. Munnange, okuva lwe yasuulibwa eggulu we liri ate liribaawo, ne Katonda akyali Katonda era aliba Katonda. Kati obwo nno bwe bulimba sitaani bw'aleeta ne ku nsi. Tokiriza bulimba wa sitaani, tokiriza competition, tokiriza kuyingira mu kintu kyonna ekitali kya Bwakabaka. Omunazaaleesi agulumizibwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya, nga tweyongerayo, katusabe. Katonda nannyini ggulu n'ensi, Kitange, nkwebaza n'olunaku lwaleero lw'otuwadde okuyimirira n'okugasizaamu n'okwogereramu ebigambo bino eby'Obwakabaka. Neetukuza musaayi gw'Yesu, ntukuza bonna abagenda okuwulira ebigambo bino, era mbirongoosa n'omusaayi gusukkuluma emisaayi gyonna. Mbissaako endagaano y'ekigambo kya Katonda bwe bulamu, ye Kristo bwe Bwakabaka obw'omu ggulu. Buli abiwulira abeere n'essuubi okugenda mu ggulu, buli abiwulira abeere ne revival mu mutima n'ebirowoozo bye, buli awulirwa alokolebwe, buli awulira asibwe obuggya, buli awulira afune enjawulo, buli awulira aweebwe amagezi amaggya. Mukama wange, buli agenda okuwulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, leka wabeewo amafuta amaggya gayite ku bakazi n'abasajja ag'omulembe guno ogusembayo olw'okugasa Obwakabaka. Mukama, twambaza amaanyi, tusibe ebyokulwanyisa, tusobole okuyimirira enkwe zonna ez'omulabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Omwana wa Katonda omulamu. Tusabye pena ne tuddamu nti amen and amen and amen in Jesus' mighty name. Haleluya. Katonda afa agulumizibwe, abaana ba Katonda. Tweyongerayo no mu maaso n'ekigambo kino eky'obujulizi. Nkugambye nti bwe natuuka mu ggulu n'alaba Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, weewaawo n'obuwumbi oba millions za bamalayika mu departments zaabwe, kubanga mu ggulu bakolera mu departments. Mu ggulu teri kavuyo, bakolera mu departments. Muggulu waliyo order, buli muntu akola kyateekwa okukola ate akikola nga bw'alina okukikola, tebakola nsobi. Mukama afa agulumizibwe. Mu ngeri y'emu ne ku nsi wano, ebitonde byonna bikola nga bwe biteekwa okukola, nga bwe babiragira okukola, nga bwe babitonda okukola. Kiri kimu kyokka ekijjudde akavuyo, ekijjudde confusion, ekijjudde diversion, ekijjudde destruction,
kiyitibwa omwana w'omuntu. Omwana w'omuntu, omwana w'omuntu, omwana w'omuntu ajjudde destruction, ajjudde confusion, ajjudde diversions, ajjudde separations, ajjudde destructions, ajjudde diversions, ajjudde emitawaana. Omwana w'omuntu ebirowoozo, Mukama afa agulumizibwe. So kyova olaba Katonda atugamba tulongoose emitima, tukomewo, twelongoose, tunaabe musaayi gwa Yesu. Mukama afa agulumizibwe, tulokokere ddala. Bulijjo mbagamba ekigambo kino, era ne leero ngenda bagamba nti we natuuka mu ggulu, Yesu yantwala n'andaga omuwendo gwe yasasula ku musaalaba. Abooluganda, ab'emikwano, omuwendo guno nga gwawera nnyo nnyo nnyo. Omuwendo gwe yasasula eGologosa, gwonna gwe yatandika okusasula okuva we yava mu ggulu n'aleka ebitiibwa bye n'atambula mu nsi n'abeeteekebwa mu lubuto ng'omwana, byonna n'abigumira n'avumibwa n'ajogebwa n'awalulibwa n'awandulwa amalusu n'akomererwa n'aswazibwa. Omuwendo ogwo gwe yasasula gwali mulamba, so guli mulamba, gukyaliwo, gwawera nnyo, era nga gye guli mu ggulu ogulabako. Yesu yantwala mu kifo n'angamba, Aidah, ekiseera ekimu ngenda ne ndowooza nti oba omuwendo gwe nasasula tegwawera, nzireyo ku nsi nziremu nsasula omuwendo omulala ne bwe guba nga gukubisaamu gwe nasasula emirundi esatu. Naye buli nnaku we tugenda ne taata ne tugukebera omuwendo, omuwendo nga gwawera nnyo nnyo. Ebyo nno yabyogeranga nga bwe tutambula nga twolekera awali omuwendo. Kiringa bw'onoobeera ndoza kambagerezeeko ekifo eky'oku nsi ky'osobola okutegeera, like nga bwe mba nga mutambula mu hotels, hotel ennungi ennyo, enkuba engazi ennungi ennyo eziyina kapeti ennungi, oba naye kagamba nga mutambula mu kifo bwekityo nga mugenda mu kifo ekirala eyo nga muyita mu kizimbe, like nga olaba hotel ekifo ekirungi ennyo, naye nga muyina we mugenda munda mu kizimbe omwo okulaba something. Kati bwe tutyo bwe twali tutambula mu lukuubo olulungi, olugazi obulungi, olunene, mu kizimbe ekinene ennyo ekirungi, nga bwe tweyongerayo mu maaso nga bwanyumiza ebigambo ebyo. Era twatuuka awali ekkoona ne tubranchinga mu kolida endala, era ne tusisinkanawo oluggi na oluggi ne lweggula ne tuyingira mu hall, like it is like a hall, si kafo katono, it's not like a room, but ekisenge ekinene nga kirimu ekintu ekiyitibwa omuwendo. Mu kifaananyi ekya bulijjo nnyinza okulaga nti kiringa bw'olaba wardrobe oba edrowa, omanyi ng'omuntu agenze n'asanga awantu we batunda fanicha omulungi n'owulamuzaawo ekintu nga kirungi, nga kyatuukirira nnyo, nga kiramba nnyo, bwe gutyo omuwendo we gulabika, gwawera nnyo, gwatuukirira nnyo, gwawundibwa nnyo, mulungi nnyo. Mukama fagulumize, nga bwasikebera, nga bwaguvunikawo, naguvunika wansi, naguvunika waggulu, naguvunika saidi eno n'eno n'eri n'eri, nga gwatuukirira nnyo. Naŋŋamba ebigambo bino nti omuwendo guno ogulaba bulijjo bwe tugukebera, era bulijjo tugukebera, yagukebera nga gye ndi nange, naye ne nkiraba nti batera nnyo ogukebera buli wekiba nga kiyitiridde mu kkanisa ya Kristo, ne bagamba ki kye tuba tukola, oba oddeyo se oba omuwendo guno, naye there is no way bwayinza komawo kubanga ate tewakyali kyasobola kusasulira mwana wa muntu. Yasasula n'asasula 100%, tewakyali chance ya kusasula kulala, naye yeegombayo singa chance endala gy'eri n'akomawo n'asasula omuwendo. Abaana b'abantu tulokokere ddala, Mukama afa agulumizibwe. So Yesu aba ayogera ebigambo ebyo ng'akaaba n'okaaba kamaziga gajja, era nga ali disappointed nnyo olw'ebigenda mu maaso mu kkanisa, so ng'ate yasasula ekkanisa yalibadde ekubira waggulu nnyo
naye ate ekubira yesemba, ekubira mu kisembo, ewangulibwa, kubanga omubi alaga nti amayengo g'okuwangula gawanguliramu manene okusinga ekkanisa bw'obeera mu bifo eby'omu ggulu. Omunazaalesa agulumizibwe, abaana ba Katonda, mikwano mbakubiriza, kubanga kino kye yangamba tinkutumuddeyo ku nsi. Obagambe lwaki tebalokokera ddala? Kale balokokere ddala, beenenye omusaayi weguli okubanaaza. So tewali kibi kinene ekisukkuluma omusaayi nti tegusobola kukinaaza oba okukiggyawo. Naye buli muntu yenna bwe yeenenya, omusaayi gwesi weguli okutunaaza ffenna mu buli bunene bw'okwonoona kwaffe. Mukama afa agulumizibwe. Kala nawo ne ntegeera ab'emikwano, it's not a matter of kuyimbirira bunene bwa bibi bya bannaffe, kubanga ageyezza n'avumye n'alimbye n'asse omuntu, bonna bonna benkana mu maaso ga Mukama. So mu kifo ky'okuyimbirira bannaffe nti wano kiyitiridde, tuyambagane, twagalane, tusonyiwagane, tusabiragane, tubeere bumu. Mukama ffe agulumizibwe. Ekyo Kristo ky'agamba ekkanisa ya Kristo, tunoonye bulokozi so si ntalo, tunoonye kuzimba so si kuyiwa, tunoonye kugatta so si kutabula. Abooluganda, ekyo Kristo ky'atugamba, tunoonye kwagala so si kukyawa. Omunazaalesa agulumizibwe. Baana ba Mukama, ebiro bya kulokokera ddala. Omunazaalesa agulumizibwe. So omuwendo Kristo gwe yasasula nga gwawera nnyo, naye nga bannaye tuli mu kavuyo. Bw'otunulako eno ku nsi, tuli mu kavuyo, tuli mu nnyombo, tuli mu kutabuka, tuli mu kulwanagana ffekka na ffekka, twekubagana. Era bulijjo mbagamba nti nalaba ekkubo ery'obulokozi. Ekkubo lino ery'obulokozi nga bwe ndiyita, ekkubo lino ery'obulokozi nga bwe ndyogera, ekkubo lino ery'obulokozi, kale kandigambye nti the highway to heaven. Kama fa agulumizibwe, the highway to heaven, ekkubo erigenda mu ggulu eddene, highway. Mukama afa agulumizibwe. So this highway erimu entiisa, erimu entalo, erimu akavuyo, erimu okukubagana, ejjuddemu abantu abajjudde competition, ettima, obukyayi, obutayagaliza, obutasonyiwa, bidi oba bidi kyeki, omutima ogwo kwegamba muntu ng'afiira ku munne okumulaga obubi. Ya kati nga abasumba, abatume, bannabbi, abakkiriza, abalokole, ekkubo lino nno lye nkugamba, ekkubo ly'obulokozi lirimu buli ayitibwa nti mulokole yekka, terigattamu ddiini ndala, terigattamu mulala yenna nga teyayatula Kristo n'amukkiriza n'omutima gwe gwonna. Kakati ekkubo lino ery'obulokozi erijjuddemu abalokole, Katonda baasuubira nti baali badde balokole ddala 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 ddala, batuukirivu ddala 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 ddala, be bayamba ensi, be bayimirirawo ku lw'ensi n'amawanga. Ate lye erijjuddemu ebyo entiisa, okuttiŋŋana, obubi, ettima. Mukama afa agulumizibwe. Obubbi, obutemu, obwenzi, obunyazi, yogera buli kintu kiri mu kkubo lino ery'obulokozi eririmu abayitibwa abalokole bokka, terigattiddwamu kirala kyonna, teriri mixed na kintu kyonna kirala, wabula lirimu, lisunsuddwa n'ekyo kye bayita abalokole bokka. Kati njogera ku balokole bokka, bwe ntuuka ku kkubo lino ery'obulokozi mba ntegeeza balokole bokka, temugwamu balala, kubanga ekkubo ly'obulokozi lisuubirwa kubeeramu buli muntu eyayatula obulokozi. Lirimu abanafu abaweddemu ennyo amaanyi nga baavula, waliwo n'abalala nga baweddemu n'ako akaavula.
Waliwo abala nga bakyalina amaanyi agayavula ku supiidi bayavulira ddala ku supiidi. Waliwo abagenze bakendera amaanyi nga beekakaba bakyayavula. Waliwo abagwereddemu ddala nga beekulula, balimu akeekulula, bambi beekulula. Waliwo abana nga n'akeekulula kagwereddemu ddala. Ne wabaawo abala nga bo bazirise, nga bazirise balinga bw'osanga omuntu ng'azirise. Ne wabaawo abala nga kyenkana bo bamaze okufa, mirambo bafudde naye nga bakyali mu kkubo muno mwe bafiiridde. Kwegamba ne neewuunya ennyo ekintu kye neesinga okwewuunya, ekkubo lino lirimu ab'amaanyi abakyetambuza n'ebigere byabwe nga bakyasobola n'okufubutuka ekikumi. Naye ng'ekyewuunyisa ku bo, ate bo abasinga obungi tebayambadde, bali bwereere. Yes, tebayambadde. Abalala bambaddeko afaf, ayambadde empale tayambadde essaati, ayambadde essaati tayambadde empale, ayambadde engatto tayina ngoye. Mukitegeera? Eyeesibye omusipi agusibye ku mubiri mwereere. So naye nga munnayo nno abo bwenkugamba abo obalaba nga b'amaanyi. Buli alina kyeyeekutteko ng'akyakirina w'amaanyi. So nga tusuubira nti nno abantu bano baali badde bambadde byonna. Omuntu ng'ayambadde engatto, ng'ayambadde empale, ng'ayambadde essaati, ng'ayambadde enkofiira, ng'asibye omusipi, ng'alina ekitala kye eky'okulwanyisa kye. Naye abantu bano, abasajja bano n'abakazi, ebyo bye bali. Alina engoye, talina ngatto, talina kyakulwanyisa. Alina ekyokulwanyisa, alina kyakulwanyisa kyokka n'essaati. Oba talina ssaati, ayambadde mpale ate nga yaleeya. So nga balina kubeera mu kombati. Kombati mugimanyi nga bw'olaba amagye nga gafuluma okugenda mu ntalo, nga bajjudde ebyokulwanyisa byabwe byonna nga tewali kibulako, nga beebagadde ebintu byonna ebyetaagisa omusirikale okuba nabyo awatali kibulako. So bwe kityo bwe kirina okuba. Naye eggye lino, eggye lino abooluganda, ekkanisa gye, seriously, strictly, oba njogere ki ekirala, kwegamba lirina kuba nga eggye eryambadde okwambala okulamba kwonna awatali kabulako. Naye eggye lino bwe lityo bwe lifaanana. So nga n'abasinga bakubiddwa nnyo, abalala battiddwa, abalala n'abangi ennyo bawambiddwa okufulumizibwa mu kkubo lino. Kubanga nalabanga waliwo eggye eddala eriri ku sayidi endala nga liri mu kikubo kyalyo, ddyo nga lyambadde nnyo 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 buli ekyetaagisa okwambala. Era eggye lino lya Setaani, lyeri oppositioni, oppositioni y'ekkanisa eyambadde nnyo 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 buli ekyetaagisa, era eri mu maanyi mangi, ng'ate erina ekiruyi kingi ku kkanisa, so ng'ate eri mu bumalirivu bungi okugikuba. Naye ate kye nalaba ku ggye lino eddala eriri mu kkubo ly'obulokozi, bo tebamanyi na kyakkuba, naye beekuba bokka na bokka, bakubagana okwekubagana okwemalawo. Ayina ejjambi yagitema omulala ku mutwe, etwa n'amwongera wennyini w'atemye, n'amwongera wennyini w'atemye, n'amwongera wennyini w'atemye. Kati ekyanneewunyisa nti okumanya obubi bungi mwene muline ekkubo ly'obulokozi, n'omunafu akuba omunafu munne. Kyekyanneewunyisa ne ngamba ayavula naye akola akagulu kaako mu bunafu mwali, naye n'asamba ayavula munne. Okitegeera? Ayina omukono ogukwata omulala, amubaka n'amusika aleme genda maaso kumuyitako. Kwegamba waliwo ekikyamu mu kkubo ly'obulokozi, abaana ba Katonda, ekkubo ly'obulokozi, ekkubo ly'obulokozi lijjudde obutemu, lijjudde obubbi,
lijjudde obusi, lijjudde bakibanda, lijjudde bakifeesi, lijjudde yogera basosala, abasezi, ababbi, abatemu, byonna obwenzi, obuseegu. Era Yesu n'angamba nti olabye kubo ly'obulokozi, olabye kanisa yange. Bonna baali badde bambadde, naye bonna tebambadde. Bonna balalu, bonna balalu. Ekkubo liringa kwegamba, liringa bw'ogenda n'ogwa mu kibinja ky'abakifeesi, abanywi b'enjaga, abakola buli ffujjo erya buli kika, nga ly'ekkubo ly'obulokozi. Nno nno abooluganda songeramu so sikendeeza. Ekyo ky'ekifaananyi kye mbawa nga be bantu abali mu kkubo muno, naye nga be balokole. Oba tugambe be baali badde abalokole abali mu kkubo lino, naye nga bali mu kavuyo, balwanagana, tebawuliziganya, tebaagalana, bakompitigana, buli omu asika munne ng'amusindika mabega. Abamu baddira ebitala, abalina ebitala, omanyi bw'otuuka mu nnimiro oba awali emiyembe oba kinga okwata akasonofu mita muyembe bwe guti n'ogukasuka eri mu kikko, mu kiwonvu awali ebizza ebikyafu gye gutaliva forever. Bwe batyo bwe bakola. Ayina ekitala akifumita munne bwe kyo n'amutunga ng'atunga bw'otunga ekintu n'okikasukka eri mu lukonko nga tekirivaayo. Nga bali eyo bawoowolereyo mu nkoko, naye nga bannaabwe bwe babasuddeyo, n'abanafu bano abafumitiddwa bannaabwe mu kkubo nga bagudde eri beetaaga obuyambi, ng'oli bw'alaba atiriko omusaayi ayongeramu ongezi mufumita mu kiwundu mwennyini omutiriko omusaayi. Bannange abooluganda, ekkanisa, ekkubo ly'obulokozi, abalokole, abaana abaanunulibwa n'omusaayi, mugolokoke. Competition, obujja, ettima, obutayagaliza, obukaba, obwenzi, obuseegu, ettima, obutasonyiwa, buli kimu kyonna kiri mu kkanisa. Era Yesu n'angamba bw'ati, tiolabye kkanisa, Aidah, oddayo ku nsi. Naye bw'obanga olina kyonna kyonna ekibi ky'onoonya, totawaananga kufuluma wabweru wa kkanisa. Byonna biri mu kkanisa. Buli ky'olowoozaako nti kibi ku nsi, kyantiisa ku nsi, mu kkanisa mwekiri. Butemu, bulogo, busi, kikyologerako, bwenzi, ku saddaaka, byonna biri mu kkanisa. Yesu nannyini kkanisa, abooluganda, bino nno sibyongerako so sibikendeezaako, naye bye nkugamba bwe biri. Era nga ndaga ekkanisa, Kristo nga ndaga ekkanisa ye ku nsi nga tuli mu ggulu. Ekyo ky'ekifaananyi kyagirabiramu. N'agamba naye nawaayo omutango gwonna. Singa kisoboka n'alizeeyo nate ne mbalokola ogw'okubiri. Naye there is no chance to go back to do it. Naye lwaki tebalokokera ddala? Okulokokera ddala. Ekkubo lino lirimu abaalokoka naye nga tebaalokokera ddala. Waliwo ekigambo we kigambira nti abantu bange banjogera na mumwa naye baneegaana mu bikolwa. Ndi wala n'emitima gyabwe. Kyandibanga kituukiridde mu mulembe gwaffe, naye mulowooza kitutwalawo abooluganda? Kigasa ki omuntu okulya ensi eno yonna n'afiira obulamu bwe mu geyeena gyataliva? Ebyoku nsi nga biwoomye nnyo nga ate byakaseera katono. Twerwaneko, twerekereze ensi, tulokokere ddala. Ekyo n'omukama ffe kyatubanja ffe okulokokera ddala. Abalonde tulokokere ddala. Ababuulizi b'enjiri tubuulire enjiri. Enjiri eteriimu bukodyo, eteriimu magezi ga buntu. Enjiri eri pyuwa, enjiri eya Kristo, enjiri ey'obwakabaka, enjiri abantu balokoke, ekyaleeta Kristo kituukirire. Bw'oba tomanyi njiri gy'olina kubuulira, kwata Bayibuli eyo gisome. Ki ekyaleeta Kristo mu nsi? Lwaki Katonda yawaayo omwana we? Bw'ono omala okutegeera lwaki yamuwaayo, lwaki Kristo yaleka ebitiibwa bye mu ggulu n'ajja ku nsi? What was the purpose of kuwanikibwa ku musaalaba? Olyoka otandika okuddamu okubuulira enjiri
erokola abantu si ebakyamusa. Kati ababuulizi b'enjiri babuulira njiri ekyamusa bantu, si njiri erokola bantu. Si njiri ya kuteekateeka bantu, so nga n'obudde buweddeyo, Mukama waffe agulumizibwe. Ab'emikwano, tubuulire enjiri eno ey'obwakabaka nga Kristo bwe yagamba, n'enjiri eno ey'obwakabaka eribona mu nsonda zonna ez'ensi, olwo nno n'alyoka alabisibwa mu bbanga. Olunaku fenna lwe tulinze, naye tulina okuba nga tweteekateeka, kubanga ekigambo kya Katonda kitugamba nti alijja ng'omubbi, era alijja okutwala ekkanisa eterina bbala wadde olufunyiro. Omunazaaleesi agulumizibwe. So baana ba Katonda, tufube nnyo okulaba nga tuyimirira mu bifo byaffe buli muntu, nga bwe nkugambye nti buli muntu wajja ku nsi era w'oli for the purpose. Natuuka mu kifo ekya buli muntu lwe yateekebwa mu lubuto lwa maama we, era nga buli muntu yawandiikibwako omulimu gw'alikola ku nsi. Naddala mu mulembe guno ogusembayo, weewaawo okuva ensi lwe yabaawo, buli muntu eyatondebwa yatondebwa ku lwa papasi ye, nga bwe mulaba bwe tusoma ku Bayokaana, ku Bayisaaya, ku ba Enoka, ku ba Eriya, ku ba Erisa, ku ba Obadiya n'abalala. So naawe leero gw'oliwo, nze ndiwo, naye oyimiridde mu kifo kyo okola ky'oteekwa okukola. Era bw'atyo n'antuma n'angamba ŋŋenda kutumuddeyo ku nsi, ogambe abantu bonna ku nsi nti buli muntu ave mu kavuyo, bave mu kavuyo, kubanga bali mu kavuyo, bayimirire mu bifo byabwe. Buli muntu akole ky'ateeka okukola, ate bakole mangu, kubanga ekiseera kiweddeyo. Era kino kye yaŋŋamba nti kubanga ekiseera kiweddeyo, n'atera okuggalawo oluggi. Kino kye ŋŋenda okukola, nja kuggalawo oluggi, ndisasira gwe ndisasira. Abooluganda, ekigambo ekyo nno kinene. Kristo akyogera nga bw'akaba amaziga, era ng'amaze okubeera disappointed. N'angamba nti ne be mbadde neesiga bonna bamaze okunvaako, bonna kyenkana banvuddeko, bonna bamaze okunjiwa. Lwaki? Bagoba nsi, bonna bagoba nsi. Abooluganda, tugobye ensi, fenna tugobye ensi nno. Tewali gwe ŋŋamba, tewali gwe ndeka, nange mwendi tugobye ensi. Naye kye kiseera kati tukomewo buli muntu mu kifo kye. Abooluganda, twenenye omusaayi we guli otunaaza, tukole ekyo kale ekiseera kye tusigazza mu maaso. Weewaawo bye tutakoze bigenze tebiridda, kubanga nalabanga waliwo abantu be wali badde otumiddwamu mu gw'omukaaga, naye tegulidda, nate n'obatumibwamu. Osanga n'abamu baafa, musanga n'abamu baagenda mu mawanga ag'enjawulo nga toli basanga nate. Naye kati waliwo abakyali mu maaso, tukole ebiri mu maaso, bye tulina okukola, ebisigadde mu maaso tubikole. Obudde bugenze nnyo, ekiseera kiweddeyo, obubonero bwonna bulaga nti Mukama waffe anaatera okujja. N'ekkanisa eterina bbalaadde olufunyiro. Naye abaaluganda, gwe kkanisa, oyo akuliranye ye kkanisa, muli neighbor ye kkanisa. Lwakuba tugenda ne tulowooza nti ebifo bye tukuŋŋaaniramu ye kkanisa. Oli n'agamba nze ndi wa Miracle Center, nze ndi wa Cathedral gindi, nze ndi wa Heaven Altar, nze ndi wa Namirembe Christian Fellowship, nze ndi wa Focus Center something, nze oba ndi waaki? Ebyo bannange bya muzizo maaso ga Mukama. That is the competition stand ze yatuleetamu. We are not competing each other. We are one. We are together. We have to work together. We have to do the work together. No competition, no competing. Mukama waffe agulumizibwe. Twagalane, tusonyiwagane, tuyambagane,
tuyimusiganye, tusabiragane, tusonyiwagane, tubeere bumu, ekyo Kristo akitubanja. Ku bintu ebinene eggulu ly'ebibanja, ekkanisa ekyo akitubanja. Atubanja obumu, atubanja okwagala, atubanja obulungi, atubanja amazima. Mukama afa agulumizibwe. Ekkanisa ya Kristo, Katonda atubanja amazima. Ekkanisa ya Kristo, Katonda atubanja obumu. Ekkanisa ya Kristo, Katonda atubanja okwagala. Ekkanisa ya Kristo, Katonda atubanja amazima. Mukama afa agulumizibwe. So, ekigambo ekyo ebyo ebigambo bino bikulu nnyo okubeera ng'ekkanisa ebikomyawo. Ebikomyawo, tubikomyewo. Tubikomyewo tuve mu kugamba Miracle Center, mutunde Christian Fellowship, ate ono wambalala Cathedral, ate omulala wani Cathedral, omulala wani Focus Center. Ebyo mugulu n'abooluganda tebiriiyo. Abooluganda ab'emikwano tuli kanisa emu, Kristo omu, Omwoyo Omutukuvu omu, Kitaffe omu, eggulu limu. There's nowhere gy'osobola kusanga birala byonna. Mukama waffe agulumizibwe. So, abooluganda, tulwane okulokokera ddala. Kristo kyatubanja, tulokokere ddala. Naye buli muntu bw'agamba nalokoka, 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 nga tetuli bumu awusitaani abaatulimbye. Ekiraga nti tuli balokole kwe kubeera obumu. Ekiraga nti tuli balokole kwe kwagalana. Ekiraga nti tuli balokole kwe kusonyiwagana. Ekiraga nti tuli balokole kwe kusaasiragana. Ekiraga nti tuli balokole kwe kukolera awamu. Ekiraga nti tuli balokole gwe mutima omulongoofu. Ekiraga nti tuli balokole kwe kuleka obubi. Mukama waffe agulumizibwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era Yesu n'angamba nti ddayo ku nsi ogambe buli muntu yenna ku nsi nti bave mu kavuyo. Bave mu kavuyo, abooluganda tuve mu kavuyo. Akavuyo konna ak'engeri zonna. Abasumba tuve mu kuzimba. Banaye bwe nali mu ggulu nalaba ebyentiisa era nze nakomawo ku nsi nga kye nsinga okutya. Bakiyita basumba. Nga kye nsinga okutya, wali otiddeko ekintu kyonna mu nsi. Kangambe ekintu abantu kye basinga okutya y'empologoma. Kiri kitya ng'ofuluma omulyango gwo ng'oguddewo bw'oti n'osanga ng'empologoma eri ku mulyango? Entiisa eyo giraba. Bwentyo bwe nakomawo nga nti abasumba, kubanga nalaba ebintu mu ggulu. Abasumba nga bantiisa, engeri gye bakolamu ebintu, engeri gye baseseetuka okuva mu kigambo, ne basigaza kigambo kwogera nti tuli balokole era tuli basumba. Mukama waffe agulumizibwe. Kati nno mu ggulu bamalayika bonna, obungi bwa bamalayika bungi, naye batera nnyo okwogera ekigambo ekyo nti genda ogambe, era Kristo yangamba n'antuma, genda ogambe abo abeeyita abasumba so nga tebakola. Nti badde mu bifo byabwe bakole bye bateeka okukola, ekiseera kiweddeyo. Genda ogambe abo abeeyita abatume so nga tebakoze. Genda obagambe baddeyo mu bifo byabwe, beenenye, badde mu bifo byabwe. Buli muntu akole ky'ateeka okukola so bakole mangu kubanga ekiseera kiweddeyo. Genda ogambe abo abeeyita abeegayirizi so nga tebakoze, beenenye. Buli muntu akomewo mu kifo kye, buli muntu akole ky'ateeka okukola so bakole mangu kubanga ekiseera kiweddeyo. Genda ogambe abo abeeyita bannabbi so nga tebakoze, genda obagambe beenenye. Buli muntu akomewo mu kifo kye, buli muntu akole ky'ateeka okukola kubanga ekiseera kiweddeyo. Abooluganda mbagamba, twenenye. Yesu yagamba nti tebaagala kwenenya. Ekkanisa ya Kristo teyagala kwenenya, tebeenenya. So nga ate omusaayi weeguli ku lwabwe. Ab'omukwano twenenye mu bunene bw'ebibi bye tukoze ffenna. Abayiye emisaayi, abassa abantu, abajjemu embuto emisaayi tugiyiye. Tetwegaana, twenenye bwenenya, tukakkane, tugambe Mukama atusonyiwe. Tufumise bannaffe mu nsi ey'omwoyo nga tetukoze na mikono. Waliwo n'abakoze n'emikono, abooluganda. Byonna twenenye, tukakkane wansi w'omukono gwa Katonda. Mwalirwe dda okutusonyiwa kubanga ayagala tutuuke mu ggulu. Oyo yatusasulira omuwendo
akaba ku lwaffe ekisinga omuluma nti tetulituuka ng'ate tulina 100% okutuuka. We have opportunity naye tetugikozesezza. Tulina obuyinza bwonna naye tetubukozesezza. Lwaki tetubukozesezza? Kubanga tetusobola bukozesa nga tuli mu ntalo fekka na fekka. Buli lwe tubeera mu ntalo, sitaani ng'ayingirawo ng'atuwangula era ng'atudaivatinga era ng'atudistractinga era ng'atuzikiriza atudestroyinga. Mukama afa yeebazibwe. So ekkanisa eyo state mweri. Mukama afa agulumizibwe abaana ba Mukama. Tukomewo kubanga yagamba nti gwe Isirayiri bw'osalangawo okkomawo oba okudda erinze gy'oddanga. Mukama afa agulumizibwe. Kanisa mbakoowoola n'eddoboozi lino eddene, mbayita mbakoowoola, mbakoowoola eri ekiseera kino. Tukomewo buli muntu mu kkubo lye, tukomewo buli muntu mu bikolwa bye, tukomewo buli muntu mu birowoozo bye, nga bw'ayogera mu Isaaya nti buli muntu omubi aleke ekkubo lye bbi, n'atali mutuukirivu aleke obutali butuukirivu bwe. Mwenna mukomewo mujjukire ebikolwa eby'obutuukirivu n'ebyo ebyalagirwa eby'ensonga, kale muliwonya emmeeme zammwe okufa. Ebyo nno bye bigambo bya leero bye nzize okwogera. Mukama afa omulungi agulumizibwe. Tukomewo, twenenye, tusonyiwagane, twagalane, tukakane, tubeere bumu. Tukomyewo amazima munda mu mitima gyaffe, tuggyewo obukuusa n'obunnanfuusi. Mukama afa agulumizibwe. Haleluya. Competition, empaka, okweyagaliza. Bwe nali mu ggulu ekirala Yesu kye yandaga ekigambo kino kiri mu ffe abasumba. Oba nno nze bampita musumba naye ndi mutume. Sibalirwa mu basumba naye lwakuba nti nno ennaku zino buli muntu waliwo ekintu kye bakuyita n'okirekerayo, naye nga abalala obusumba tetuli basumba wadde batuyita abasumba. Naye gwe oba omanyi kyoli, olina okuba ng'omanyi kyekisinga obukulu nti oli mutume, oli nabbi, oli musumba, oli mwegayirizi, oli mubulizi wa njiri, oba oli muyambi oba omuzimbi w'obwakabaka. Mukama afa agulumizibwe. So ebigambo ebyo bikulu nnyo okubeera nga omanyi osobola okugasiza mu kifo kyo. Era ekyo kyatugamba, bw'aba agamba nti buli muntu adde mu kifo kye, ekyo kye kitegeeza okudda mu kifo kye. Kubanga oyinza okuba ng'okola butume naye ng'ate obukolera mu kifo ekikyamu, nga ggwe oli mubuulizi wa njiri. Oba n'obeera ng'oli mubuulizi wa njiri ng'ate weeyita mutume, n'obeera nga tokoze ekituufu naye ng'ate okola. Ekyo nakyo kya bulabe okusinziira ku bintu bye nalaba. Kakati ng'oli musumba naye ng'ate oweeyita nabbi. Ate ebintu bino nno tebikoma kubeera nti tukola mu ministries ez'obwakabaka bwa Katonda. Waliwo n'abakozi ab'obwakabaka naye ng'ate bye balina okukolera mu bwakabaka oba mu kanisa ate nga babikolera mu busuubuzi outside there, oba mu masomero nga beeyita basomesa, oba mu malwaliro nga beeyise basawo, oba mu byabufuzi nga beefudde abafuga. Naye ojja kusanga ng'omuntu atayimiridde mu kifo kye ebintu tebitereera bw'aba nga tayimiridde mu kifo kye engeri gy'abikolamu. Mukama afe. Kubanga abatalina mutima gwa kifo mwali, abatalumirirwa, Mukama afe agulumize. Kubanga omusawo ateekwa okuba ng'alumirirwa bajjanjaba era ng'ali compassionate. Bw'oba tolina mutima guli compassionate tosobola kujjanjaba mulwadde, kubanga omulwadde ajja kujja ng'amaze ennaku ssatu tanaaba oba wiiki nga obulwadde bwamukubira mu nnimiro n'avaayo n'ettaka ne bamubikka awo talina ganaaba ati ntima, bamubikidde awo kati ne balyoka bamuggyayo ng'alina ettaka, abadde tasenya tanaaba ate ng'alina okusemberera omusawo akunnyonnyole bulungi ekimuluma
ng'akutunuulidde kumpi n'olyoka owulira olusu oluva mu kamwa, oluva mu nkwawa, oluva buli kitundu nga lukuunyira. Kakati omusawo alina okuba ng'akwatibwako ku bulumi bw'omuntu oyo ne kondishoni gy'alimu, okumuyamba whatever it is, okulaba ng'asooka okumunaaza n'okumuwa asooka okumuyamba asobole okumuwa ebisooka omukkakkanya obulumi, asobole okumuwa ebisooka omuzzaamu amaanyi, ate nga bw'amulongoosa n'amukyusa n'engoye n'ebiziina n'ettaka n'alimuggyako, olwo nno n'asobola okuba ng'asobola okudda engulu n'amunnyonnyola bulungi ng'okwatibwako ku bulumi bw'abalala. Mukama affe agulumizibwe. Oyo nno ye musawo. Naye omusawo bw'omulaba ng'abalwadde asindika basindike, nze banaye nagendako e Mulago. Katonda affe agulumizibwe. E Uganda eyo nagenda mu ddwaliro, banaye nalina nali pregnant, nali lubuto nga nina ekizibu ku lubuto lwe nnina olwo. Kati n'ensanga omusawo nno nga naye ali lubuto. Omusawo ng'ali lubuto kakati nga yali ku duty, yali ku schedule, yali ku shift, ate nga alabika yakulira shift. Kakati nga yalina okusooka tulaba, then atuwe instruction to go where to go, where to what next. Bannange omusawo yavuma buli kiramu. Bannange oli omusawo yanvuma, nze gw'olaba kyatanvuma. Naŋŋamba genda ofe n'okufa n'obubuto bwo, simanyi oba bukola butya. Yi bannange, oyo omusawo bannange nga tavumidde mu kyama nti ali eri mu kawoofiisi, naye ng'afuluma abalwadde abayita mu bwati ng'ayita mu bikoola by'osambasamba eri, because twali tujjuddeawo ng'abantu bangi ffenna tuli awo mu kolido, mu busenge, mu biki wonna, mu waadi, ng'abantu bajjudde kubanga tebabakolako. Omanyi abasawo bennyini mukeera ne bajja late. Ne batuuka nga balina okusooka okugenderawo ddala ku breakfast zaabwe. Nga baakatuuka, omuntu eyatuuse ku 11 ez'okumakya, saawa 5 omusawo bw'alya ku breakfast ye nga tannakola ku muntu n'omu. Naye nga waliwo b'olaba abamusembererayo mu ngeri ey'enjawulo, ogenda okulaba ng'oyo amusisinkana mu kasenge side eri. Nze obusiru bwange saakirowooza nti waliwo ke babawa n'atakuvuma bulungi. Bannange abo ogenda okulaba nga bafulumye babakozeeko. Naye nze natambula weeks 2 almost. Can you imagine ng'olina omwana mu lubuto afunye problem, weeks 2 aba akyali mulamu era bambi teyalama. Naye ng'omusawo atuvuma, bannaye twazze wano wiiki ewedde twali wano bwe tutine mutuga, naye nga tewali gwe bakolako era abantu bwe bajja bwe baddayo. Nasangawo ekyewuunyisa nga waliwo abamazeewo emyezi 2 nga balinga nze, myezi 2 ng'abaana bafiira munda, nga omwana yafiira munda emyezi 2. Kati n'ensangayo ng'agamba nze naakatambulira emyezi 4. Omwana yafiira dda munda nga n'ebimuyitamu biri awo bibayitamu obutundu bwe bukutuka nga mulaba ng'omuntu awunya. Bannaye kiki kino ekiri mu nsi? Kakati oyo musawo nabaki? Abooluganda mbabuulira ebigambo, si bujulizi bwa buli, sibagamba birooto, mbagamba reality. Nalina problem nga ndi pregnant, ne ngenda mu ddwaliro. Naye kati nga bw'ogenda eno bagenda go to Mulago, ne tugenda e Mulago, naye nze navaayo nga tewali ankutteko wadde ku lubuto, nga nkooye bukoyi kutambula 1 month. Otuuka n'ogenda ng'omwana akyalimu akalaba ayambibwe, n'atuuka n'afa, n'amala n'avundira mu lubuto, n'amala n'atandika okulukuta. Kitegeeza nti toliddamu nakuzaala mwana mulala, ne nabaana evunze. Naye ng'abasawo bwe bamala ne bagenda ku lanchi, bwe bamala oba lanchi bagirira 2, bwe bamala ne bavaayo, bwe bamala ne bannyuka, nga tewali gwe bakozeeko. Mulago hospital, bannange n'olaajana n'otuuka n'ogamba mbi mutuyambe, totijjira wano, simanyi gwe gw'osoose, oba omwana bufa buvunde.
That is not an emergency. Can you imagine? Nze mubongo wange nze ndoze yo emergency. He? Kati oyo nno naye musawo. Naye nga kibanda kifeesi ali wali mu ddwaliro ndoze akunganya batta bwana amala omuwendo nti kati oba olukumi luweze emyezi ena ndoze kakati nzizeeko benzijanjaba. Can you imagine? Njogera ebigambo ebituufu bye nalabako mu bulamu ng'oli matiggano ga Mukama naawona naakola ntya ye kati ndagewa kati nga waliwo nno kati kankubulire waliwo ofe abasobola okugamba nti kangendeko wali bannyambe naye nga waliwo omuntu ne transport nga tamulina omusajja ngaende bannange nga talina transport maama nga gwatalina transport ka transport kayiiya obuyiiya anajjawo ezigenda alabe specialist outside Mulago amusabe miliyoni 5 oba 7 nga ne wano abana abawaayo 10 oba 3 ne babalabamu awo ku bbalibbali ne babakolako abo ne bagenda ngaabo be bakolako nga oli nno bw'omugamba 7,000 tagiweza kale bantu mmwe kambabuulire yonna gye muli mwabeeyita abasawo naye nga temukoze nze Katonda yandeetayo kubalaba nabeekakasiza n'amaaso gange nga nze nange ndi wamu mu kiguluupu ekyo ekikaayanira obulamu oba tuwona oba tetuwona olulala nali mu ddwaliro eddala ne bankuba eddagala okumala 2 weeks lye siina kufuna mu bulamu bwange n'akatono omuntu eyagenda nga ndi mukoowu ne bagamba you need rest okola nnyo obulira nnyo enjiri towummula kirabika you need rest some rest ne banteeka ku kitanda nagenda okumaliriza nga ndi nga ngenda mu kkoma nga ngenda kufa olw'eddagala lye bajja ne bankuba buli lunaku nga banteeka ku skedu y'eddagala lye sirina kufuna ate era omusawo omu eyajja ku skedu eyaddirira wiiki eyaddako ye yajja n'alaba nga bampa amabokisi naye nga tesiga bwerere tugula magule 300, 500 mabokisi nga gajjudde awo omusajja n'agamba omusawo yali musajja dokita n'agamba lino lyonna eddagala olwadde ki ne bakebera fayiro yange ne bagyekebeja ne bagenda ne bantwala ne banzijjako omusayi ne bankebera puresure ne bakola ki kakati lino eddagala lyonna baamuteekako lyaki era nkubuulire kyama eddagala eryo nali nalisasula nga miliyoni ziwera naye we baalibuzaawo bwe bati saddamu kufuna ate saddamu nakufuna ssente zange wadde okumanya nti lwaki kwegamba nategeera nti tesaali supposed kufuna ddagala eryo naye balinkubidde weeks 2 nzenna nga mpulira obulamu bugenda nga ndiko kiyiriitiro ate mu woodi mwe baali banzizizza nga ffenna abalimu bwe tutyo bwe tuli nga tuliko kiyiriitiro nga tuwologa bubolozi naye nga twajja tuli balamu nga tewali nti nno bwe bakebera kino kirwadde kakati ebyo byonna nno biri mu basawo abantu abeeyita so nga tebakola bye balina kukola ab'oluganda olunaku lujja so teluli wala naye Kristo agamba mukyuke mwenenye buli muntu omubi aleka obubi buli muntu atali mutuukirivu aleka obutali butuukirivu bwe omululu okwata otya eddagala lyogezeseza ku bantu abalamu kubanga ggwe anyway Mukama affe atulokole naye Katonda atulaba buli kye tukola kirabika mu ggulu kubanga nze nali mu ggulu ng'abantu eno ku nsi tubalaba ng'ekyo ekintu ky'otadde mu gilaasi etukula okuva nga tewali kikwekeddwa omuntu omulaba ng'amazzi agali mu gilaasi okuva mu mutwe paka mu kagere
tewali kikwekeddwa. Wano ku nsi tewali mwana w'omuntu ky'okola ekikwekeddwa. Abooluganda tulokoke, tukyuke, twenenye, tukomewo eri obulokozi ate tulokokere ddala. Ekiseera kiweddeyo, Kristo anaatera okujja, ekkanisa twenongoose, tunaabe, twambale. Twambale ebyokulwanyisa byonna Bayibuli by'eyogerako. Tubulire enjiri ey'obwakabaka. Si yakucyamusa bantu. Mukama waffe agulumizibwe. Twerongoose. Tunoonye Mukama. Omunazaaleesi agulumizibwe abaana ba Katonda. Yesu akaabira ekkanisa. Agamba lwaki tebalokokera ddala? Lwaki basazeewo bwe batyo? Why? Omuwendo gwawera. Mukama waffe agulumizibwa abaana ba Mukama. So, tulokoke. Tuve mu ntalo, tuve mu kulwanagana, tuve mu kuyombagana, tusonyiwagane, tubeere bumu, tukomyewo amazima, tuleete mirembe, si ntalo. Ekirala kye nalaba kye mbagamba tuggyewo abasumba n'abatume ne bannabbi, kansooke n'ekyabasumba, kakati nze nsumba ekkanisa oba nina ministry, naye mulaba sigiriimu kubanga nze ndi mutume era nateekawo omusumba agisumba era egenda maaso wadde nze ndi eno. Mukama waffe agulumizibwe. Abatume ekyo kye tuba tulina okukola. Kubanga ffe twatumibwa eri ffe tuli Newton, tutambula wonna mu nsi yonna ku lw'ekkanisa ya Kristo okugitereeza okusinziira ku instruction ne direction ze tuba tuwulidde ez'ebiseera ebyo. Katonda asobola okugamba genda eka wa ekamuli Busoga, genda ewa Eruwero, genda wa Kapchora, genda wa Gulu, genda wa Sudani, genda wa Kenya, genda wa Canada, genda wa Nigeria, olw'ebiro, olw'ekifo. Ekyo nno kyegendereza nnyo tomala gasiba migugu n'ogenda. Olina okukakasa ekifo wennyini waakugambye okugenda. Mukama waffe agulumizibwe. So, bwe tutyo ffe bwe tubeera abatume. Naye abasumba muvunaanyizibwa okubeera ku kifo 100% okubeera ku kifo 24/7 okulunda endiga za Mukama waffe, okuyamba, okwagala, okusaasira, okulera. Tetusosola. Naye abasumba basosola. Ebyo eby'okusosola nabyo nja bibagamba. Abasumba banaye basosolera ddala abantu. Ekyo nno kya bulabe, nakyo tukireke. Abasumba, don't grade. To grading abantu ba Mukama. Buli ajja eri gy'oli ndiga ya Mukama waffe giyambe nga bw'osobola giyamba. Mukama waffe agulumizibwe. Weewaawo n'endiga nazo zikwagula. Waliwo n'obuligana bwo nga bukwagula. Mukama waffe agulumizibwe. Naye era kyakulabirako kirungi. Yesu ani? Yuda ye yamulyamu olukwe. Teyali mutume we. Teyali ndiga ye. yali disciple we. Ye yamulyamu olukwe. Kati we bakusamba oba nebakukwagula, sonyiwa, yagala, kakana. Mukama waffe agulumizibwe. Saasira. Kubanga yangamba gendo bagambe basaasirenga busaasizi, basonyiwenga busonyiyi, n'abatasaasirikika n'abatasonyiikika bonna agamba tubasonyiwe busonyiyi. Just busonyiyi, just busonyiyi, just busonyiyi. Bwatyo bwe yakiddamu. Nanga agenda bagambe basonyiwenga busonyiyi, baagalenga bwagazi n'abatayagalikika. Bwe kityo. Bayambenga buyambi n'abatayambika. Banaye waliwo abatayambika. Naye Mukama agamba tubayambenga buyambi. Wadde nga mu butayambika bwabwe tubayambe. Ekyo nno bwatyo kye yaŋŋamba. Mukama waffe omulungi agulumizibwe. Kakati ekyakyagamba abasumba tuleke kye kintu ky'okulanga twezimbire ebigo oba ebigo
obo kiringa bwakabaka twezimbira oba bache nchiite chi like nti wezimbira ekintu kyo we okyekuumira oli kuwerende heaven altar kagamba ojikuuma nnyo kifaananyi ki kye nkulaga nti aba heaven altar tebagenda walala tebakola bwe bati kagamba nga akuumira eyekuumira akantu kogwe kyetuzimba bwakabaka ate obwakabaka bumu mukama afe agulumizibwe kiringa bw'ogenda mu lubiri lwa kabaka olwawali emmengo ate n'ogenda ne mu lubiri lwa kabaka olw'entinda n'ogenda ne mu lubiri lwa kabaka olw'ekasubi zonna mbiri za kabaka ojja kusangayo engeri y'emu tewaliiwo nti ate bano beekengera bali ate bano beekuumira bano beezimbeko enkomera bano obuntuntu bwe butyo ekyo n'ekintu nkyogera bwentyo nja kusooka nterere nkiri noonye bwenkinnyonnyola kubanga ndabika sikigyeyo bulungi noonya bwenkinnyonnyola mu bunene bwakyo tujja kyeyongerako okulaba we tukitereeza nga tukiregedde bulungi nti abasumba buli musumba yeezimbidde akabiri ke oba obwakabaka bwe oba amatwale ge kwegamba buli muntu ageekuumira bantu bange mukozesa n'ekigambo eky'obuwemu eky'omuzizo mu ggulu wabeera ddi n'abantu b'omusumba ekyo ekigambo kyavaawa kya bulabe kya sitaani kyemagombe era abannange tukirekeraawo abantu ba Mukama abantu ba Katonda musumba tolina abantu bo b'okuuma bo protectinga kituufu naye abantu ba Kristo mu ngeri ennungi waliwo bye tulina okulongoosa abasumba waliwo bye tulina okulongoosa abatume buli muntu zuula ekifo kyo okiyimiremu okole by'oteeka okukola olwayo tugenda koma wano tugenda kutandikirawo nate tweyongere mbongere okubanyonyola ekkanisa eno eri etya mu kavuyo ekkanisa eno oyinza otya obutajawula nansi ebintu ebyo bwe bityo bye bitugasse okubeera nga tuli mu kayoola ensi n'ekkanisa they are the same you cannot separate okusinziira ku bikolwa n'engeri the way they operating ekkanisa we operating are the same the way ensi we operating ate ekyewunyisa nti ensi webe operatingira ku byayo even very serious than the church we operating ira kubya Katonda they are very serious and they are committed kubye bakola omulogali very committed and very serious bwaba akuloga naye kanisa teri serious mukama fagulumizwe nsanyise nnyo okwogera ebigambo bino gye muli nsigadde ndi Aidah Nakasujja mukama abanjagalire we are still going on in Jesus' mighty name. May God bless you for now. Love you.